omchali ne kaya wisdom tubadde tutunulira ku nsonga twabagambye abukereddo lwali walo amateeka ge bataddewo okusinzira ku kaya works office ya Minisa njagala abatulaba shira tutereke bifananya ebyo ne baluwa speaker jiafuna yiyo jimuwe abatulaba shira bintu ebya mikuweleza gena babi shira tutereke bifananya ebyo peace umwaka ogwedde mu January ngamuwa kanye kintu kino bagamba bazze twebuzaako kakati tetwamaliriza ochule kintu ekyo ngabaino okudda tebako mawo peace Komishona Juliana mbali bubi mulabisiza President Museveni bantu mwe eye baluwe yo ushira jiteke kwa bantu bajirabe we petition through the lawyer Tosobola kuyisa oteka chiro muri mizimu mpola ninako kayanja tukakanya uzungu anto manyiro achi abayimbi bebanonda abayimbi bagenda kufa obwavu fata tuli ba beggars bali bali na jera Nagamba president lwachi bakafero. Shira akikuweleza ku WhatsApp. Shira teka ke baluwa eyo je twa petitioninga. N'abayimbi bo naba signinga kubanga naliko ngatu petitioninga tebako mawo. Nyache njagala okwogera. Lwachi bakafero tebaberanga ba beega. Lwachi babasudde tebali ba beega. Omuyimbi taina kuba beega. Wemba mwagala ba beega mugende na jera. Fete tuli ba beega tutuina babeginga nze nji wanonjogera kana mateka bagenzo galete as in industry babajitegekedde katuliriza because kamera yeluwa muzeyi nagamba nga tuli weno entebe Tosobola kumirikinga ante jota wabiwata abayimbi katika Gambuuze Jackster John Black tugenda ku Cindy Cindy Okay, kali kulenge ku Johnny Black. Johnny Black abadde Porter. Johnny Black ayingi the studio. Dr. Andre simanyi Daddy Andre am recordings oba ku banjo oba bikoze biti akubye. Johnny Black asabye bizo genda mu UK bajimumye. Johnny Black ayise makuba amalala ajifunye. Government eri lida wawo. Mburira government wawe yambye Johnny Black. So government yani source ku engaging industry ne jempo wa. Bana ku obye ku engaging atwa ko wa workshop ezo URSB ze mukola mkwanu gwange bemenya ezo workshop ze bafunya mu sente mwe ba masse. Muri ku chimu nda tendi ko bino byenjogera byange mba mwagala muntu ale mukoti sempe bane katende baloya bange buli mwaka nsasura tebampoleza ngana yuna musango gwampoleza ako gwali top boss so kayo musungu tubade kuteka eliya gulo bado mazi ulina konso kamale yoka linda ko government Tosobola kujja no tandika ku medikinga ntejo tawadde biwata John Black yetudde mu studio chicho omuyambi wano tulika kati panao badi debuli batutereko ku bifana nyebyo ne baluwa ajirabye shira abatula bajirabye bamuyita Wonder Boy ali Kalanta Tonodo Toronto sim angambye umusajjo yali ku kitufu tuli eno tuli protected industry before ngate tuna jitereza ate mujiteke mu amateka bamuyita ya Wonder Boy ali Toronto Wonder Boy tusanyise aha omulabye banaye kamba bulire bino byenjogera kiri west nabagambagwe Obasanjo yali achali president we Nigeria. Olusejo no Obasanjo. Obasanjo yagenda ku CNN nasa suroba milioni dola zitano kuba akalanga akagamba nti Nigeria is that bit of Africa. Obasanjo abayimbi abayentertainers abekisere ekyo ne bamulumba. Ne bamugamba ezo sente zowa ku CNN. Dira sente zo ziteke mu entertainment. Okwachivinga ekyo kyoga kwango Obasanjo yali ayagala tourism industry yimuke. Nga babisanya ne South Africa. Ne bamugamba bono dira sente zo noziteke eno. Nga tusobola okukola video nga tulinga bagikwatidde mu America. Tujja kukubira South Africa nga Nigeria ye number one mu entertainment. Obasanjo nawuliriza teyali nga agabiga wano. Mpola. Aha, kale. Aba mafia obalaba bayina ebitega bambala t-shirt emu bakola batyamba mayinze mbyoga temwambala atemu. Abamba baleta kulega pola kakati eh kakati labayo Obasanjo nadira nateka mu entertainment Wizkid abe jabe jari abere Nigeria wabinyono singa bwayise bwayise nanungi nyomo mujirega bujerezi neo wino wabinyo Wizkid bakora video wa nsonga government ebayambako yabakora one stop center yabakora Bollywood wayo jiraba katika nkubulie baine ekifo nti wabo yagala okukola video basobola okujja ne bagikwata nebange yo mu America nga ne government yejikuoze
But now government tujigamba, president nagamba. Teri muyimbi president agenda kuwagira nagamba nti aba mafia bakwetolode bakulimba. Teri agenda kulinda konze ndi wa movement ayogera ndi kada. Yes. Muzeyi wange katika ati jagala mateka tugamaleyo kaye. Waliwo mateka omanyoli gatu kutulira. Ndenda genzira ko waliwo manyiga mafia. Nze kitange bamuta muzeyi agenda kuwambana bamasasi mpiji. Bamuita bogus nickname ngakola mposta. Kati byenjogera ko muzeyi muzoyo bimanyi bano ba mafia bakulimba limba. Nze sikjanga ko uwo beginga ni wakwate sentence agara chenkubulira bagenda kutaliga seyo ko kwata ku entertainment ne kali chaliga se muzeye egenze kwata kubakonyi kwata simanyi ko bitya kwata ku Rwanda kwata ku Kongo ko kwata ku kali chabagenda kukubamwe nyimba muzeyi ngovudewo tudda kumulamwa anti nyiroka isawo kubanga numirwa pate yange kakati industry ne industry kati tweteke lyo kusatulize sija wagiranga wagira bidomola bidomola gamba yes yes nedda just a recap yakatwega tako elisoka wayogedde kuteka nti bulianage na ku stage ainokubera ne license shira njagalo ntereke bifana niba minister bilile baluwa katono nyoka ikamba itiremu then omuyimbi yena censoring oluyimba nga tonalutu alamu studio chikakatako dutu alamu ministry balisoke baluulirize bulungi nyo bagambe kino ekigambo kijemu kino kitekemu before you take it what digi bawa okubanga alikolako eyo nalio nsonga nala katugende ku nsonga manji ne tukubeye kwa kadeteri okusatu kakati lyo lyaba toja performinga ngatona genda mu studio jangu no gutabo go kati ndaba line muri mu rema mukazi watu si ali ngo mumbeja rema simbe line ku omayi ministrezo ziri mu nabubi asimbye ku simba manyo rema asimbye Irene Juliana Cindy bonaba tuteyo kalimba tusimbye runa ati tuvunye runa ko olu tebaina parking tusimbye paka mpake nkadde mutuze tuze wa Juliana kwa Juliana kwa commissioner wa agenda mutuze uwo mutukuyimbiremu eto tetijja kubawo ja kudewe kala moja kuliriza njagala tuleme kulumba bantu nda amanyi lwaki abantu bano justa yeah I know Jackster. I understand the anger. Kansokenzi kakane. Oraba ebifana ibagendo teka kukundi ku screen. Abantu bano balabisiza abakulembeze baffe bubi. Bujingo singa abe mukibi akera na mugamba. Hi bujingo gwe president waffe. Twa petitioninga through our lawyers. Agamateka gaisewa. Orawe mulabisa bujingo bubi. Omulawe mulabisa kaye wisdom. Ba gospel artists bale ne. Anti bagamba watugamba. Movie. Kati bujingo waikibenda beno nchibuka abuza gaisewa. Beno nchibuka abayimbi bagenda mukuba. Juliana commissioner tajja kubayo. Mwe mugende yo. Who do you answer to? Mugenda mutia. Nasho. Never again a mass. How did you know about them? Listen to me. Kansoken kugambe. Mu ministry ya agenda wansi wa chebaita National Culture Forum. Ba mafia bali bateka kwa wasura James. Okumana miaka 10 neji nga kurembera ati nga tetumanyi. Ochulira nze nembayo no mukyala bamitali ni taseruwaji wa trade union ne tubusa abayimbi. Ntibane mulabe association wezibao wagurwao walwa kibaita National Culture Forum kotino tura ne bateka o mafia. Ompuri achen kugamba one tumukuba ne tumujjao right now National Culture Forum okutula barwagadi ba John itakawalia Maria Mundagire kaye wisdom bujingo bani. Fatu ino kusalawo ebifuga abayimbi si ministry Tosobola minister tosola kuisa teka nga National Culture Forum teri tegedde doesn't the industry need okubanti eine bijiregulatinga yes isn't it yes. An advantage but tutaniko kubanti tuine bitu governing bitu guidinga buli muntu achagala naye uliriza njagala nyo beno nchibuka nga imiride wali bujinga imiride wali laneka akulembera bagospari wali ne waikibenda nga bo beba ngamba bano baina kuita through our associations so it is single kunyisa they over surpassed yes but undermining the gwaliola bya ministry ya sports ono mwami alikosi manyo ulala ubani nabuka national council sports najja wazebula tetisoboka minister adiringa na national council sports tadiringa na association ya bikonde kakati bano fetuli tutula ku National Culture Forum gana mateka gagendo okujja nga tujizimba wo ne tujizimba wo gaita digaise chiro joni takawalia tachimanyi so what is the way forward the way forward tubatwala mukoti katono nyeteka waliwo tokali bado ya galu kuogera koti katira bayo ulira kino kino kirina fane nyo okay a person shall not without permit issued by the commission juka commission tomanyi batulako stage or exhibit I play or a public entertainment to the public.
Tebajjako. Omuntu yenna atalina permit katugambe gabibwa ogwalo oba semakula oba bibiki nga n'abatuddeko manyi baleeta abaana baabwe ne baleeta bajjajja gonna ne gatuula okwo. Kye nkugamba mbimanyi abatuula ku commission ebyo ebeewa emirimu. So permit zino zijjaba za kugula. Wewepe ati za kugula nze njagala permit njije muhuma njagala comedian abe muchivi ajije mu comedian association njagala ba publisher permit njije mu Uganda Publishers Association omuyimbi wa gospel njagala federation twala abayimbi ba gospel nga jenjija so si commission national cultural forum eriwo leke kwatagane na bino leke censoring content osegera etegere yambi etya bino byebaleta tebiyamba abayimbi muzeyi bino tebikuyamba bino abayimbi bwanatwefukira muzeyi akaruka tuleze omwana ku ground kwabali ku ground omwana we magere muzeyi atuleze katononyo zenkubulide so, bakwa ba mafia bakubuza buzanga tebakuta seta bayine bigali tulina abasajja bayigali betode na president oli mukwano gwa kayanja katononyo katawuliziganye kaye mwana nze simaina kumanya. Kali, kaye, katisoku mpuliriza, manyo usungu buonji, and this is your responsibility. And I feel, by the way, on abatulaba, yonaje msinziro tulaba, yeah, bino bigambo bya kaye, msajja, is a passionate guy about art. Edatu mumani. Mwetu gagawalide. So, Muganda wange nze ndi mbazi wa bitabo. Yeah, kali. Nze ndi mbazi wa bitabo. Katono nyo. Sifu nanga, simanyi, nze no ngamba anu ku BBS, nkula application osabo mulimu njigwa. So music wa Uganda, ya li profite, bali muse. Na yeko uli de chengu gami. Katono nyo kaya. Mbaga sisa banga mulimu, nze nakola buzo prime katero, nze nakola studio, ngandi musini ya Filiku, Chase Johnson yekazo. Buzo ba Eddie Kenzo ba Big Eye. Mwetu afunira sente senior phone ina Land Cruiser how powerful is our industry we just senior phone ina Land Cruiser nze maze university nga nevuga osegera yoneza music atenga nzi jam music atali muyimbi ozijja ani akulimbye gwe omanyi sente ziri mu gospel sibusa bagano gabbi so katononyo omanyi nze nkwata wanekuwa ngende wakayanja ngende wakayanja pasaka yanja ne musaba anti ulira wengeri ya kwa okay kale yogera how powerful is our music industry. Our music industry is very powerful. Nze nagenda nagamba unagamba go nagenda mu West Africa nensanga shiba abo basindi ababano balaba bayimba Luganda nga baba kuba mu West omanyo kuba luyimba lo mu West Africa gwe. That is so powerful. Aha, lababa na abana laba Irene Namatovu. Na wangula wadi goloza bamalaga jijira bwe batinga tabibuli dayimba Luganda. Our music industry is powerful. How? No musajja we weri echiwatule wadde lwa kwanga akola ebimu ebigayuka. Nayo musajjo oyo akutte echi. Government labiko okubegeza ako kutwi. Mwaji saba so ndeko katono. Mwaji saba eba yame konga abayimbi. Mei begeza koku okubanti eba yame. Kankumule chetuwa sawa President Museveni. Chetuwa sawa President Museveni uchimanyi. Nalinze, Sophie Gombia, Jeno Sale, Jeno Kayanja, Waiki Benda. No musajja wa mdokita kwe furukuta. Mustate House. Chetuwa musaba tubimanyi. Tuwa musaba chino. One Stop Center. One Stop Center manche sitegeza. One Stop Center ne sawa abwe badja. Ntiensizo neza akula akula na zifu nechifo. Neba nga olaba Bollywood, Hollywood, Nollywood. Nti omuyimbi wa yingirawo waguru mubera mu studio ezirecordinga ezikwata video nti bajikwata mu kifo kimu nolanga bajikwata aha King of the Lion no Lion of the Jungle ye movie eyakana akayindi oba nempologoma oba Lion of the something bajitegend Jungle Book thank you bajikwata wanonga olaba wan ngatibagenze musiko ne tumusa muzei na achigula by the way ojobuza waki benda nayogera muzei naga this boy is teaching me things I didn't know ne mbuza muzei onzikiriza nkose statement ewe ndi wandike kitabo oba ngenze ku media no problem kubanga byenna mugamba bonna abalwo beno nchibuka so, na chiwala chiinji ulira wasura bani government eyingire mu mbere eyo era government chetujisaba one stop center nayanga tonakola copyright jitereza abana Uganda njagalo bebaza muna Uganda agenda wali wa Frank Antambi na agula film ya muna Uganda abana Uganda bagenda bagula music wa Cindy now muna Uganda wagula music wa Cindy nasasura 15 mutwaro yaba manyezo sente zigenze wa Cindy kumbe abalibrary ba pirate bebazi twala so, naye nabana aba abalibrary sibanenya abana abo bagamba bagala fuka ba distributor one nga asobola okugula music wa Cindy album bambuza nze oyo piece nagayi mukwano gwange yampaka 5,000 mbagulire soda mbasinka nawo kwa Maha Center nemba kunganya
omusajja alina amaduuka ana nambuuza ekibuuzo. Nangamba Wisdom bunaku nkulaba ku TV nsanyusa okulaba. Bwengu, actually twagesa nzigeza nyo Cindy oyo. Nangamba wengula albamu ya Cindy, milioni 5 oba 10. Neiba wange najjanga ajisala mu kopi. Mukola kyera mutwalawa. Dilina babu sango okugwina babu sango. Uliriza ekiriwo. Oyino mtu alamu kamasho court, oyino leto bujuliza ababadeo, oyino kukakasa, ebintu biwanvu. Nasaba President Museveni, ngatuli rwashitula ne mugamba, waliwo kye bayita utility court. Panawe bakwata ngo bamazi, aba water. Bakukwata ne bipipe byo ne babijjamu, ne bakutwale court etula 24 hours ne kire etula, omulamuzi bamukubirana jjao. Bwe bakutte nabyo bwe bujulizi bwe bakwate Kampala ngoli mutembeyi fenewo bitya bakwata mukesi si court nesalibwa ulira kanu ne tumugamba teka we court ya utility court bwe bakwato omwana singa gula album ya Cindy ne bajipirating anamu kwata bwati amtwaliyawo mu court ye nebizibiti mu utility court ne bamusalirawo kubanga e Kenya lwacho roza tewali yo bubbi e Kenya ne bakwata ngo saze album yo muntu emyaka 10 so kati in other words Jackster byetwasaba government tubimanyi tetwajisaba bino tetwabasaba mizimu tetwabasaba bigali biniganta yafunisizo mchalo yazala mu mwana abendi na biniganta biniganta nawe webereremu wasoka no gamba togena gena mu DNA chitegezo mwala waliyo mu mwana noga muleto mwana banange muleto mwana ndabide simanyi kato omanye buli muyaye no mubiwa wa ye kwa sakatunda ne twajirwa ne dini ya Kristo so, biniganta yonyini no gamba baleto mwana nza singana li biniganta kubanga buli omwasobya ne bakabaka ba Daudi basobya batambula kebula ebweru biniganta wandikoze bwote toyimirira mu kamera kwegana muwalo yonti no wali omulabyeko echo kijja otodda mu kyogero nyiza akawala kalungi bambi okalaba todda mu kubyogera ne mukyalawo goyina wabaya kusasulya nyumba tajja kunyiga okay. Todda mu kwegana kana kabani nti wali thank you so much betu ade na walo na kolala ne very hot that night omukulu kaye Wisdom seconds 10 abana be China tugenda kukola press conference bano ba Patrick bani Samori kwano gwange bibiliza samu kutesa wasaininga ko kusbarua lumunga ngende bulaya tulaniaba na Uganda bali ya bulaya thank you so much bwenita kaye thank you so much kaye we shall link up next week koza diapers we watu teka mutente centenary bank ne watu teka mutente wamune abanafe abamu kama na yamba olina kurecha tubeda nishe yorugambe bida musaimo era na yebe wrapping up what has happened in the week if you check weekend so mujirabe coming up is Florence then bikuku juto msupa maudile gafe Gambuuze tuina maudile gyotowa na Ageesigika so mwekumile ku BBS telefaina mukama batukumile stay blessed.